Olubuto ekiko byasse kulabye nga oyase nnyo sebobuwaire obuddugavu bwayakira biba biwambye Brenda nanyonyo okulamusizo etwasoma ffene makerere era emyaka gijo nafisitetusinga Ssendi kubanze nakola story ya Geoffrey lwananga nti Ssendi yamukozesa interview okugenda mu newauma lukatumba emitos natyanyate Ssendi mu ekitiibwa nnyo buliyo kyemuwa nensukawo kuba banaye old is gold era omuntu omukulu kyayogera nga mukitwale nga nti kikulu nga nze bwe ndi nti maze emyaka 23 mu mawulire ne prediction zizikola temujjukize lije nakola kalola kasita nkola musizza nnyo ne mwamiwo Majuoli, but the majority is the same.